Abalabi baffe abalungi ku mukutu Dependable News Africa. Tujjanjaba ulcers, omugejjo, amannya agalwala n'abasajja ng'ekisenge kitagala. Tujjanjabisa eddagala erya bwe litalina side effect yonna. N'oba bweru w'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuuka kuyita ku nooti 7 nooti emu 9 6 8 5 2 okumanya ebisingawo. South Africa yine yekiridde. South Africa n'eggwanga lirasa bakoze endagaano. South Africa nilasa abakoze endagaano yokutambula mu nsonga z'ebyokwerinda. Government ewalo kibinja kyavudde mu ggwanga libayita South Africa nga kikulembeddwamu omuduumizi w'amagye bamuyita Geno Rosani Mapwanya ne kigenda mu ggwanga lya Russia ne sikanamu n'abakulu ebyokwenda mu ggwanga lya Russia okwongera okuteeka okukola endagaano obagenda okukolaganira wamu nsonga z'ebyokwerinda. Banono awulize batuuse mu Russia balambudde ebifo eby'enjawulo gamba ne balambulako ne kulimbo mu kitundu ekimu ekiyitibwa ekya Alexandria Garden, bakiyita Alexandre Garden, nga bwewazi komu ku bajjasi bamwyitanga Geno Oreg, yali muduumizi w'amagye ga ggwanga lya Russia. N'afuna muzika mu kitundu ekino balambuzibwawo ne bakola endagaano okulaba nti Russia ne South Africa bakolagana mu nsonga z'ebyokwerinda wakati w'ensi zombi ez'amagye, kiyambeko wakati mu kwongera okulaba nga kyongera okunyweza omukwano. Awuliriza munafu gwannamaddala nga bwe gugenda nga gutambula naddala mu bitundu ebyo wonna okwongera okutaalizaamu. Navuddakaawo awuliriza mbwato Prime Minister gwanga lye bayita Hungary bamuyita Viktor Orban mu butongole avuddeyo n'agugumbula agamu ku maga Bulaaya n'agamba nti waliwo olukwe olukolebwa nga baagala bamujje mu bukulembeze mu Hungary. Viktor Orban ono afuukidde ensi za Europe ekyambika ku nsonga z'olutalo luli e Ukraine. Ye takkiriza mu byalutalo akkiriza mu byakuteesa. Ekyokubiri ayagala ensi ezaatekalina tekurasa zigijjeko. Agani nti waliwo ensi ezimu eza Europe zikola mission deal mpola ziyite bantu beegugunge bakoleki basuule obukulembeze bwe. Yakyogedde n'agamba nti waliwo oluko olukolebwa olw'okwagala okusuula obukulembeze bwange nyababuli emabega mulimu n'eggwanga lya America. America ebiwakanyiza. America egambye nti Viktor Orban byayogera si bituufu. Egambye si bituufu. America terina nteekateeka zonna zeerina zakwagala kusuula bukulembeze bwa Viktor Orban mu Hungary. Yali meddeko n'agamba no. Wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kitambula bwe tebagenda kukkiriza nteekateeka ezo ez'okusiga nga bakyali mu lutalo. Baagala lutalo koleki? Baagala lutalo lukomekerezebwe abayise mu kutwa ku meeza emu bateesiganye. Kakati Ukraine esanze obuzibu. Abajjasi ba Ukraine bagenda abajjasi ba Ukraine bali mu ddwando batandise bagenda beewayo mu mikono gy'abajjasi ba Russia. Abajjasi ba Ukraine mugati bawera emitwalo giri nga 10 abagenze beewayo mu mikono gya gavumenti ya Russia nga beewayo bweja nesindika abalala nefuna abalala nebeewayo nefuna abalala Russia nebakuba embeera mu kitundu ekyo nga bwe tambula.